nga bungereza yandibadde ko standard nevayo buterevu koti wanyimba nyivu era ne secretary of secretary wabo wa foreign affairs kati yes Cameroon yali ko prime minister nsumanya ati akati yatuoninga ko ngachali na prime minister president akati of course amanyiche twakola ki bote bachagala atefe nga kitunyina zizi so yandibadde bavudde bulambulufu ne bagamba ti etteeka eryo matukola bubi nnyo in fact nalabyeko n'omulala bayabadde awandiika noza European Union kaga nti were highly upset by Uganda so mukireted diplomatically mukitulage n'ekizibu ekyatuguddeko naye ate oli bwe yakawangamule n'okawangamula naga nti tukolenga Canada bwe yakola n'America ne World Bank ffetwa tulowooza nti batuma ssente nti ebintu waliwo ensonga ey'omuzinzi sente tuzikozesa bubi naye bwe kiba nti ekitumisa ne ssente kutulugunya balya kyakuyisa tteeka eryo ndoza si kirungi.